Muganda wange Joseph sina tenyiza mukolera okujjako tubeere eri era gyendi yaneesikisiza paati yeeri engeri baana gye babadde batukutte n'ekigambo ekitwala mu maaso sibusibe bwekwese bwekwesi naye tuli wamu fenna tweyanza tweyanzenge nze muligo ati omusumba w'ekkanisa eri awo waggulu omusomesa So, Somulekerawo kusirika n'ebizibu. Oba olina kizibu kya addiction baako gw'oyogera naye. Oba olina ekizibu kya kirwadde baako gw'oyogera naye. Ani mukwano gwo? Amina. Nnyinza okubasiba manyi nnyoka naye sibe kugenda beetawaala. Mwe beetawaala, Pastor Jingo mukwano gwammwe. Mugendayo ne bemuyukuba mwe mbimugambe. Jonna bagambye at least bwe bibalema naye ne bimulema tunaabuuza Mukama. Tovudaya mwe nsose kuyita Pastor wa kukitundu. Omubuli sinvi nyo kubati taliho. Kubanga sinze mba sumba. Ewe omubuli si mugenda yo. Oba imamu wa muzikiti kuchalo kuno. Mugenda yo nsonga muzitwala yo. Mwe muzitwala wa. Kusabu. Kiri na wansi. Numi yokana sura 11. Soma mjiluwa hili mpeza. Babenga pali kumpi wanu kuchukole maangu nacho kumalizo mkolo guno mchitigwa mkama ngaba tuwa domo chisa omurundi omulala nsaba mubanga ogula keseno ofuranga nino ba gamba okuwa musalaba keseno ya chitigwa ni yeye musalaba tutateko tutateonga akaboni na kwa mwoyo akalabika mwoyonga kanene na hivyo kalaba kumaso kika gobe ila tekafana ganda kese novecho ofuranga nino funa omusalaba na tarango ogula keseno Echo kubeche chino. Nila kubasaba, mkinze vigambo minubendio gila bibiri. Natuke ndo kumuza, kukua nogo afemi nyomba ye. Kogo tambu lango gende waka, otambu za vigere. Na ye, enkola, ebisele visinga tukade tukulembezanga omutwe. Nga tukua lava nto bazika. Sichi uji naka tonu mkwale yo mwoyo. Ya tumare ebisele visinga vingi fabasa vila vantu. Ngomutwa gamba neka anga bawa nge yafa, neka anga mkazi wange yafa. Mnyumba mwalaba. Kange vigele mwabi siga zari tunudomo nyumba. Nimu kulembezo mtuwe na mge ndo mga la mita. Chite geza. Achari mnyumba. Wewevo tambula kulembeza mtuwe. Kukulembeza vigele. Na wecho kwa galo kutu kufanya njiko tumu simba. Atumute elanga kilizo gendo gala mila jiti mtu wala. Kika kulembeza vigele. Abenga agenda kunyumba ye. Okuumula. Ela umulile umirembe. Kewali mtu wa mkolo kusangu mzimu, kukua kumuita, kukua kutawa anyano tataganye dembe liye. Ya kusababu sabi mwenzikirize, kukua kurungamizilo kwezo kwa kupia, yetu ze pichikola, yetu sabila na dala mkurungamia, kukua mikolo ejembe ila weti. Katonda ya kusingo kumanya, fenate tumanyi nyo. Na ya kibi kulia kwa kukumanya, kukua mbibiwa jari guwao, mfame izgira tuita. Elimu ya liya mkama liyeba ziwe. Kwa hivyo chumba kusaba kwa ya mtu wewe imba, bana farasikude, omobiligwa mkwano kwa fe, mugenda kuba mugoberera akutomo nya ya mukama yebazibe amina atashira rokanza kwa Silverandi atwale maso yate mu butongo lenge kanisa haleluya mtuko nya ya mukama yebazibe amina atashira rokanza kwa Silverandi atwale maso yate mu butongo lenge kanisa
Aleluya mtuweko wansi. Kajia yu msaki ya mtana. Naba mwuramu. Amani gopo ogira. Sengala wala utiwayo ogira. Mganda wa wea ya afude. Tuwari kumuzisi. Yesu na mugamba atinze kuzukira no bulamu. Akili zanze. Niwa kwa denga afude. Aba mwuramu. Nabili mwuramu anzi kiliza. Tarifa. Igambo. Wa church wa ruda lo kanisa ye kawala mu bigambo ne mu bakabwe obogero tsali wandike katumuli zera mu dakika entinye nyo kimi ndosoka kuri baza mwero le nyomo nina okujja mu bungi bw'omuti okwerekera munafe abate mukwano kwaffe era nga abate muntu akolekana nnyo n'abantu abate bakinoola batikiri abate mbakola bonna mwebale mikwano gye mwebale nyonyini ddala kuba musumba waffe ne kuri kanisa ya Revival Christian Church twagala kubebaza mwenna olw'obuta olw'obutawulira amawulire gano ne musigala iwamu na ne musituka ne mujja mu bulungi bw'omuti era nga ng'ekkanisa tusaba mukama ayongere okugumya famire mukama ayongere okubagumya mwenna ab'emikwano mukama ayongere okubassaamu amaanyi muleme kunafuwa emitima gyammwe gireme kunafuwa naye tweyongere nga bulijjo okwagalana okukuŋŋaana mu bungi bwetu ti tetulina kukuŋŋaana ku biseera nga bino bwebiti wabula buli twawulira nga waliwo ekyetaagisa eri munno tuka misinde obeeko kyokola ki kyokola si kulinda ku biseera nga bino bwebiti n'ogamba tino kinumye nnyo nange kambeeko kyentoola wabula oyo munno mutolere kyosobola ng'akyali mulamu tolinda kaseera nga kano olyoke otuukirire mutuukirire ng'akyali mulamu njagala kwebaza musumba waffe kubanga akoze kyonna ekisoboka alwanye mu ngeri yonna n'ekkanisa awamu akakiiko k'ekkanisa abasabye mwenna ababaddewo mu kusaba ababaddewo mu kuyimirira na kyonna kye mutudde okwolekera mu kifo kino mukama abawe omukisa sigenda kwogera bingi wabula njagala mukama ayongere okubawa omukisa era abagumye kubanga tumanyi nti essaawa yonna fenna olugendo omuganda waffe lwatutte fenna be tukola ki be tuwolekera naye njagala balekere akantu kamu gwakyali omulamu lowooza ku ki ky'olina okukolera katonda ng'okyali mulamu
Etaka ni dere wa katonda eyali gaba mutaka tuzika etaka mutaka evumuvu omwene kudeli katonda ya kugaba munyeri akitafe no mwana no moyo mutuko lebi munina kapteni musungu amazengo vaunga ne munaja o lutalo alumwende tuliambale Mama, arengura ni olutalo luno talo ngaluwete tuli yambale kule mama tuli tuli yambala tuli yambala masa masa Tuli ambala, tuli ambala, tuli ambala,
mara engulezi masama o zalondo o baba wa wakati wanata na kwa ya mara engulezi Yerusalemu ya mara Hallelujah.